Tomeza. Eh, abaana ba wano tebakumanyi. Woyitira bakuvugira ogenda okwetegereza ng'ogudde ennume y'ekigo. Olina okwebalirira. Baagala byonoonese. Kati awo bwengwanga kikola amawulire. Ate weewunya Saimo wuuyo akasalabi. TikTok. Njagala vibe, njagala vibe. Ennume y'ekigo bweddo. Mami nakolako ku TikTok ne ngamba bannaye ky'otaatukole ku nsi kuno. Nedda Rosette. Rosette yabikola. Rosette yalina TikTok mbu buli lwanteekako afuna abantu. Kati akwata tomanyi. Nakalaba akamazzi ne ngamba Akamazzi kati. Wali okutta amazzi akamunaanansi, Ako. Yakimbuuza buuza n'angamba njogereraamu ne njogera ogwo munaanansi, ogwo munaanansi. N'ateeka. Rosette kyankola okimanyi naye nga nze siri ku Facebook, siri ku TikTok. Oli ku TikTok. Beegendereza naye abaana b'e Saudi bannange mbasaba baana bange. Ssente yo bw'oba ogifunye gisibe ku luwuzi. Teweesiga ne Maama Fina tomwesiga. Tobaako gwe weesiga. Ne maama wakuzaala tomwesiga. Nze ntambula abaana bajja ne bakunyumiza ebizibu avudde Saudi. Naaga nze njagala kweteeka mu mugugu. Kuba nava e Saudi nga ndowooza nga bampeereza n'ebifaananyi enju gye tuzimbye naye nga sinazinga. Nga maama yateekawo nnyumba yumba awo. Bayinza n'omulogera eyo Abawarabu ne bamuttira eyo. Oweraba buli ssaawa kubeera toyagala kuva bweru. Yes. N'abali bw'omanyi Simon nti eriyo omuntu ali e Bungereza ng'amazeeyo emyaka 30 oba 25 naye nga bw'ajja e Kampala apangisa apartment mwasula nga talina na nju. Yalowooza ali mu kulya swaga. Apangisa na mmotoka gy'avuga nga ne bw'aba addayo asooba busobi nga ssente talina nga agasiraani g'alina gamujjula. Eriyo omuntu ali mu Amerika ng'amazima ga Katonda ayagaliza naye ate abantu bene Uganda ne bamusindiikiriza nti todda ne bakuloga ne ate omanyi aloga owebweru yeeteesa. Eddogo lisinnya nnyonyi. Anti obwo obusiru bwammwe. Bwe busiru bwammwe lubaale wakwatira mu bbanga ejjamba erikwata bwema naakuloga olina yali ebweru. Ngalina. Kati njagalayo nfunireyo omu nga bale manyi nti omulina bakuloga ssaawa 5 ku 10 n'olinya ennyonyi ekulere. Kuloga Mbandi awo ng'ajja baby. Oli mu ofiisi n'abawo ne Kampala. N'abawo ne Kampala okuloga kwo mmere ya leero oba temukyawuli omuntu abakola ki? Tuwulira nene mami wange mwagala nnyo. Actually kino kankyogereko kubanga gwe byonna obirina. Omukyala alabika bulungi, ssente ozirina, ky'oyagala osobola okukifuna. Abawala tebakyawa abasajja kitiibwa kubanga bafunye ssente. Ekyo kituufu, ekyo kituufu. Naye nebayo ate alaga okwagala n'akulaga okwagala n'amenyeka Saimo nga towulira. Ebiseera ebisinga abawala bayisa bubi abasajja abakola ki be bawala abakatandikawo bano bano b'ofiisi ofiisi bano basireeya afunye akamotoka afunyeyo akamotoka alina edduuka otyo kati ali mu guleedi eyo naye omukazi gw'osanze ng'abuvunaanyizibwa tasobola kuyisa musajja we tasobola. Mami nga nkuta kuba kyemmanyi odduka nagambye naakufuna nja kwogera ku kintu kino ofune nti muwala wo rape ali nnyo mu mawulire avaayo alwanirira omusajja kyalibadde kiki omukazi okubeera n'alwanirira omusajja naddala nga biri ku past. Omulwaniridde mu ngeri ki kyekikulu. Nze nsobola okulwanirira omwami wange singa aba azizza omusango n'ogamba nti azizza omusango nga naye ono nabadde naye essaawa 5 yafulumya essaawa mmeka nedda mulimba. Tekisoboka. Yes, nga mu statement yammwe ddala mu butuufu mugamba nti yafulumye wano ssaawa 5 n'agenda bba wali oba okiraba naye statement erimu kye bayita omwana rape mwana wange naye mwennyini akimanyi nti mwagala yandisoose kwebuuza ekintu kye bayita omwana wakati nga Saimo omukyala akwetedde nti omwana wuwo ekivvuunula byonna ansi ebeera gwe na mukyala gweomuzaalamu. Kati nze third party sisobola kuyingirawo gamba nti mundeetere DNA. Nedda nze nfuga nze mukyala w'omaka. Njagala DNA. Obakakasa nga DNA gireete ndabirira abaana. Okiraba kati society ekulaba bulala newankubadde gwe oyinza okulowooza nti odifeininga naye society ku bakazi abalina ennaku abasajja abazaddemu abaana nga tebabalabirira. Eh? Ye society esinga. Abakazi ababonyebonye n'abasajja ne bamala ne babasuulawo, ye society esinga. Okiraba? Kati gw'ovaayo oyogera nga mu butuufu oyogera lwa love, naye ng'ate eriyo abakukoowu. Nange n'abakazi basukka. Waliyo kati omami ffe gye tuyise abasajja tubonaabona n'empita eyo. Nnyo. Nemmala n'ensamba akaggi neyeekomyawo ate ng'akaddiye muzibu. Nedda, okaddiwa anti ansa wamuzaalamu omwana. Eh, nga namuzaalamu. Omwana muweerere naye yeeye. Teri kitonde kikazi kidiba. Kazi tebadiba. Teri kitonde kantule mu kamera kikazi kidiba. Ate saadiba emisana ekiro nana. Ekiro n'atunda n'omusanga aliwa ti, osanga aliwa ti. Osanga omusajja ng'asooba ali mu nsoobe. Olina omukazi gwali osanze nga zolo nga talina mwana. Gendeko noga mpulya mutandika atya. Eriyo omukazi, nze nina omukyala ebiseera ebyo gwe nayamba nga yeewalula, yeewalula ati ng'alina abaana abo mu bataata abo. Kwega Naye ng'abamanyi. Atunda n'okusiiga babafiira, naye nga bayogerako basajja babuvunanyizibwa. Amba nga beyambululira nabo. So n'olwekyo muwala wange, nti nze mbadde musaba ensonga eno agirekere omwami. Amuleke agihandle. Yes, omwami Bindeeba, mukwano, ensonga eno gikoleko. Omwana tutomuyingiza mu Kubanga bintu ebyo. Ray Peter abadde muntu wa bigambo. Ray Peter abadde muntu nga mukkakkamu, naye okwagala omuntu ayinza, tulinayo kye tuyita okwagala, naye waliwo ke tuyita akaagala ke kakoona ni mu kiwala ate Nenkoona. 1,000 ne kiggwayo n'oyingira 200. Nofirwa nange njagalako nenkoona yiyo. Jangu diko. Ate nga nze njagala njagala njagale bwagazi. Bakwagala ati jangu nkuwa ofune akwagala. Naye waliwo Oza obeere ku Sande. Ate waliwo okwagala ennyo, mbeera ku Sande, simu ngenda zibawa. Waliwo akwagala ennyo ate n'omutamu. Eh, bannaye omwana akwagala n'owulira. Waliwo yajagala empuuga. Ah, ah, nze nvaako. Nze nvaako. Bindeka wooli oba wakatuuka Oyingidde nga toyi, agudde. Kati tuli wano ku mubesi. Ng'asonze. Oba oli awo asoobye, abuuza omuwala oyo mumuyita mutya? Abuba olwo. Amulumbi amufesize gwe ssebo, lwaki temufuna bakazi bamwe balungi naye omwetaguluzaako? Kati Omulokoso. Eryo eddagala libeerawo nenzitene nga bana mami nedda kwatamukko. Ati kati bw'okwatamu kyetaaga nga mwenna babiri mweyagala. Kuba omu ayinza okufa love. Oyagadde kuloga, naye ng'ate omusajja ogenda musa. Ate waliwo n'ekirala, waliwo eddagala lyebalogesa abasajja ate nga lisiranya abasajja. Nga abeerawo takola. Abeerawo takola, nafuuka house boy, gwereeta kino, gwevuga abaana batula kusomero gwe. Kati eri amuloga n'amugamba nti omusajja ono bwe yalina ssente yali mwavu ng'ategeera, nafuna esente nayonooneka, kati kamuzzeeyo. Kamuzzeeyo. Ekitali kirungi, omusajja alina ssente mu nsawo anyuma. Yayagalika bannaye. Omusajja alina ssente mu nsawo, ebigambo byayogera binyuma. Bannaye wemba sizirina. Tolina byoyogera binyuma. Naye Kwegamba owulira nga agagambo era ndowooza batubawera n'ennamba. Kuba bazinsaba nnyo. Namba z'abamafiina ziri bbiri. Esooka eri 0772. 0772. 45. 45. 89. 89. 64. 64. Ne 0782. 0782. 95. 95. 17. 17. 21. 21. Bwolaba omufere yenna ali ku Facebook, vuma muvume, kuba siyinze nkolera Bulenga, Mityana Road, abantu bonna bamanyiwo, noba ova Bulaaya. Kakati eyakamwesi? Eyakamwesi ngenda kutandika okukola ennaku z'omwezi 20. 20 guno gwa Yes, Maaki. Ngenda kubeerawo. Kati mwabadde bakaaba Mama Fina muzibu okulaba, Mama Fina muzibu okulaba, Mama Fina. Kati mukuba amasimu mubookinge. Ngenda kubeerawo Mande paka Friday. Mande paka Friday. Yes, nga mbeerawo kuva saawa 4 mpaka saawa 9. Akasembe walabye ku basajja badde bambadde gomesi? Ye kiki ekyo? Nga bazisibye bati. Kyeki ekyo? Babigula. Babigula. Babadde. Temulina bikooyi. Babasusa bannange, temukisusa. Katemba mungi nnyo ayingidde emikolo ate ne gintama. Minisita yakyogerako awo nga batandika omugubiikiriza. Temukisusa. Abasajja mwambala mutya gomesi nemwogula? Ate nga temulina kikooyi, omanye obukugunyu bw'omusajja obukalu. Obufaanana obutafaali bulinga ejjuuni, nammwe temukisusa. Mafiina asanyusa okukulaba olunaku olulungi. Amiina, mukwano. Kale tovaawo, weraba.